Olunaku lwa Sunday nnaku z'omwezi 22 omwezi ogwa December omwaka 2024 gwe yakatwegattako ni musanyufu nnyo okubeera nga ate nkwaniriza ku mukutu ogwa UG Mainstream Media era nga bingi bigenze maaso mu ggwanga kwe kuli n'amawulire ga Alien Skin eyalumbye offices za NUP n'abanga ate bakola yafujjo n'abavubuka banne. Olunaku lwaleero bye nkuleetedde era nga videos ezo okunabira mu maaso awo biki byagenze mu maaso era nga bangi ababitunuulidde abagezezaako okubeera nga babyogerako kwe kuli ne Peng era nga videos zonna ngenda kuba nzikutuusaako naye nga ate na subscribing nkusaba ate osubscribing okoone ne ku notification bell osobola okubeera nga ofuna videos zaffe ez'enjawulo. Muwale nnyo mubalire ddala videos ze zino. Sikali temumukuba shanga lwaki sifuluma obaddeyo tewanomba nga ali ewaka wanomba waka mafiya we ate kibanda kompisizaako wano ewaka ate gwasinga ebifaananyi kati kuba lyonna abagenzi okuba ati tekuli asobola ati bino ebyana bannaawe gamba naawe babutubeko ndikubyeko fango ndeki fango nabagambye mutubike tugende ewaka tumwagala nnyo nemwana twegase kufuuko. Akatambi kogezaako okulaba ke ka NUP ke yafulumizza ka Alien Skin n'abavubuka be nga bazze ku offices zino z'olaba emmotoka ya Alien Skin Range Rover maaso awo yeekulembedde ye yagenze eyimiridde wali maaso ne bavaamu ne wajja emmotoka ey'okubiri nayo nejja neeyimirira baabo bavaamu mpolampola baba badduka bagenda ku kitebe n'endala nejja byebyo so oketegereza bulungi nolaba bamuwayiriza wa bituufu n'owa judgment eyiyo.